samanya kyaddirira kuba nagendo yimuka nga tumaze ndowooza okugwa nagendo yimuka nga ndaba senkanankana nga ndaba nga guno omukono sigulabako naye nga waliwo abantu abaali ebbali ne mbabuza waliwo omukyala nga mumanyi kuba nayimuka bwe nti nga buli andi ebbali mmutegeera waliwo omukyala ne mmubuuza omukono gwange guliwa mukazi nadduka n'aguleeta. Wabaddo onyumya ondaze nti akabenje kagwawo okutuseeko omukono obuuza omukono gwange guliwa bagukulaga omukono ki ekyagutuukako wewakwata omukono like bagu wasigala mu ddwaliro wasigala mu kifo mwajja ne muguziika ki ekyatuuka ku mukono omukono kuba ffe twava mu kyalo ne batuleeta eno e Kampala twaguleka mu kyalo waliwo maama wange ne mugamba njagalaba ku mukono gwange nibadde omuleeta ne ngulabako era mukazi wattu yajja n'omukono okuva emukyalo emaddu najja naguva emulago n'agundaga olusawo ne batugamba tugutwale oba babi gye batuteeka emirambo ne bagutwalayo awo sadda mugulabako. Okusinziira bye tubadde tunnyonnyola okuva ewa Fiona ogambye nti waliwo eyajja okuva mu State House kuba ekikubuusiza ekyo nzijjukira waliwo olubatu ali mu campaign emotoka za president ne zitomera embuzi eweyogerere omuntu oyo ow'embuzi yafuuka w'amaanyi nga president amusasudde nzijjukira waali obukadde nga butaano ate nga n'embuzi yali tefudde so kitegeeza nti government weba erina kyekoze esobola okudduukirira era namwe yabadduukirira kuba State House wejja n'ekuwa obukadde buna eba ekudduukiridde naye nga ndowooza tekimala kati temwaddamu okufuna contact na mwami oyo eyajja ye yabagamba ati abaabawadde buna we busasudde omukono oba yabagamba mugende mugira mukozesa zino mujjanjabwe muwone muleete biru State House esasule ki ekyaliwo bwatyo bwe yagamba yajja n'agamba nze mvudde mu State House kankuteekekwa yajja n'agamba nti nze nvudde mu State House nzize kulaba mwana obulwadde na mbeera akyeriwo kati omwana we yamala omulaba n'atambula n'agenda n'agamba ngenda kukomawo bwe yajja yabeeyanjulira yabagamba ye mwami ani abula nze engeri nze gye nawuŋŋana mutemu nzijjukirako erinnya limu lya Godfrey n'agamba ngenda kudda we yadda yajja n'omukadde buna n'abutwa n'agamba zino zaakujjanjaba zaakujjanjaba mwana tumunyonyola ne munyonyola tumunyonyola mugamba naye tubadde n'amabanja emabega n'agamba zino zaakujjanjaba ngenda era kukola ki ngenda kudda ngenda kudda yajja 2 January nakati taddanga tewali yali azze yenna kati essaawa eno tolina wadde 10 ate nga mu ddwaliro bakugambye bakyetaaga okulongoosa emotoka yene motoka Sipapa gye yakuwa emotoka siganye kama yebale bagimpa naye emotoka yeetaaga amafuta emotoka yeetaaga saaviisi kubanga ngenda kuba nze nikati n'ogenda okugamba mungulo amafuta ga mutwalo era ngamba maama mpa omu olinayo 5 ngenda neninnya wali takisi nebaako wenkomya nentambulawo mpaka ku ddwaliro emotoka eno omuntu ali eyo alaba ayinza okugamba lwaki temutunda emotoka ne wejjanjaba kuba obulamu bwe bugagga emotoka olina ebijogerako oba olina motoka olina kibaatinga bwekiriwo ekiti nti motoka tolina wadde kaadi yaayo wadde ki
Mpozi receipt yayo. Receipt yetya. Nti bagisasudde mu bondi. Ngeyogera manya kirukondo Fiona. Eyogera ga Sipapa. Ekitegeeza emotoka ya Sipapa. Teba yiyo. Kuba tusobola kujitunda nti wejjanjabe. Ogezezaako okutuukirira Sipapa kuba ye wankubidde essimu. Ebiseera ebisinga omuntu wakukubira essimu. Abaagezezaako amakubo gonna ne gagaana okukubira munnamawulire. Sipapa wasemba ddi ogezaako mukubirako? Kati ndowooza giweza omwezi gumu n'ekitundu. Ye nga takuddira. It is the final channel, Be in the Know. Nga bulijjo da final channel weri kubera nga ekutuusaako amawulire agayamba society yo, agakunyumira, agennaku, n'embeera z'abantu aba bulijjo. Lunaku olwaleero, tuli eno Kibibi, nafunye akasimu akuva wa mwana muwala Lukundo. Nannyinnyonnyola mbu alina embeera gy'ayitamu, gye nalowoozezza nti nno, ng'abalabi badda final channel oba gavumenti, musobola okuvaayo ne mumuyambako. Lukundo atamutegeera, mujjukirako ku saga eyali mawulire wakati w'omukulu Sipapa oba n'owa traffic. Jjukira ku nsonga ezo bwe zitogenda kunyinyonnyolamu. Lukundo, soka obuuze ku batulaba. Bwana. Manya gange. Pitiwa Lukundo Fiona. Lukundo Fiona ene myaka emeka? Ne myaka 19. Myaka 19. Tuwulire, ndaba omukono gwa kitundu. Era story yo njibadde njiwuliramu nga just nga bitundutundu nga munnamawulire w'abeera. Ki ekyaliwo okutuuka okuvibwako omukono? Zaali ennaku z'omwezi 29. Mwezi ki ogwo? Desemba. Oguwedde. Yogera nnyo? Twali tuli mu kyalo nga tugenze laba sister wange yali mulwadde akatundu bakayita maddu nga ffe tuli eno ka bankonyo. Ekyalo kiri ludda ki ekyo? Kiri Gomba. Netugenda netulaba omulwadde kati mukomawo twali basatu ku piki. Na tuli ku nga omuvubuka omwatu vuga nga n'abawala tuliko babiri sister wange. Twali tutuuse kakubo ke tukyamirako nga tugenda ewaka. Yogenda kwogerako nnyo kameramani wange ngamba takuwulira bye ddoboozi ebyo. Yogera. Twali tutuuse kakubo akakyama ewaka. Nze yali asembye emabega. Ku boda mwali mtuddeko abantu babiri ng'aweese babiri n'avuga nga wakusatu. Nali ntudde mabega nga twali tulina kusala kudda kakuba akambuka mu kyalo. Naye nze yali atudde emabega. Ne owa boda n'ayimirira nendaba emotoka ng'ejja ezigizaga. Awo saddamu kumanya kyatuukawo. Emotoka yali ejja zigizaga yali motoka kikaki? Yali motoka zino ez'ebibombola yali y'amagye. Awo saddamu kumanya saamanya kyaddirira kuba nagenda oyimuka nga tumaze ndowooza okugwa. Nagenda oyimuka nga ndaba senkanankana nga ndaba nga guno omukono. Sigulabako naye nga waliwo abantu abali ebbali. Nimbabuza olwo omukyala nga mumanyi kuba naye mukabwe nti nga buli andi ebbali mmutegeera. Waliwo omukyala ne mmubuuza. Omukono gwange guliwa. Mukazi n'adduka n'aguleeta. Ne batutwala mu ddwaliro ne tulinda ne tuba ne bagala tufunira obuyambi okutuuka mu ddwaliro kuba waali walako. Waliwo nagenda okuddamu okutegeera kuba ndowooza n'addamu n'enzirika nga ndaba omukono ndaba sikyetegeera siwera nzenna nzijjudde omusaayi. We baatutuusa emadduuka helese senta so ne batukolakolako first aid nekayo amabanja ne wajambyulensi ngegenda tutwala abo abasirikale andowooza abali mu eyo emmotoka. Awo ne ba emmotoka nayo yamala negwa. Emotoka yasigala waawo. Kati ne batutwala entebe. Entebe twatuukayo aba basajja abaali bagaanye okututwala nga bagala twala abapoliisi bokka bamagye. Abokatundu ne beekalakaasa ne bagamba n'abaana mu bakoleki. Amagye goyo gabatomera.
banawe bajja okubayamba nga baagala kutwalako bajasi bokka. Kuba baleeta ambulance nga baagala kutwalako bajasi bokka. Kuba twatuuka ne mu ddwaliro nga jajja wange aina yalina mu bulamu emitwalo ebiri. Nagulako nga tetunnatuukayo ng'alina emitwalo ebiri abaali baganya otuleeta tetwatuuka mu ddwaliro ne batugamba twagala emitwalo 10 egya transport. Jajja n'abagamba oba omulwadde mmuzzaayo mukole ki? Mumuzzeeyo naye tasiina yadde 18 najjayo emitwalo 2 n'agibalaga n'abagamba siina ssente. Ne batuleka olwo olunaku lwe lumu ssaawa nga 10 ababentebe ne batusindika emulago. Bwe twatuuka emulago nga tetulina wakwebaka. Tutuukira ku seminti ate nga sisobola nzenna nzijjudde ebinu biwundu. Jajja n'agula akakeka ka mutwalo gumu n'ekitundu. Mu bulamu n'asigaza 15,000. Enkumi ttaano nga nina okunywa, nina okulya, ne tuzikozesa ziggwaawo. Kati enkeera nga 3 ne bagamba okunnongoosa, okuntunga ebbwa kuba eri entebe baateekako buteesi bino bipulasitiki bino bigundi nga woobiraba. Bandagi, pulasita biki? Tebalina kyamaanyi kyebaakola. Balabika basitoopinga n'omusaayi okufuluma kuba wentunuulira omukono gw'omuntu ng'akutemyeko omukono. Omusaayi gusobola okuggwamu n'ofa. Bakuteekako ko chupa z'omusaayi oba? Banteekako amazzi. Banteekako chupa z'amazzi. Twatuuka emulago ne batusabaawo ssente z'okugenda okugula eddagala n'ebigenda okukozesa mu theatre. Jajja n'akubira bamaama ne baweereza ssente ne tugula ebintu ne bankolako era olunaku lwe lumu nga 3 ne bansiibula ne baŋŋamba nzireyo ewaka. Era ne tudda wano ewaka, we tuzze ewaka tutandise tetulina ssente. Balina kidureesi nga buli lunaku kyali kyajjulamu amasira nga balina okugaggyamu buli lunaku. Olunaku maama asipendinga ssente. Bw'obadde onyumya ondaze nti akabenje kagwawo okutuseeko omukono, obuuza omukono gwange guliwa bagukulaga omukono ki ekyagutuukako we wakwata omukono, like gwasigala mu ddwaliro, gwasigala mu kifo, mwajja ne muguziika, ki ekyatuuka ku mukono? Omukono kuba ffe twava mu kyalo ne batuleeta eni Kampala twaguleka mu kyalo. Waliwo maama wange ne mugamba njagalaba ku mukono gwange nibadde omuleeta ne ngulabako. Era mukazi wattu yajja n'omukono okuva emukyalo emaddu n'ajja naguva emulago n'agundaga. Abasawo ne batugamba tugutwale oba babi gye batuteeka emirambo ne bagutwalayo awo sadda mugulabako. Kati oli mu ddwaliro olaze muzeeyi talina ssente, buli omu talina ssente, tokaaba ojja funa obuyambi. Abaakutomera kuba kati twaddamu kuwulira mawulire nti Sipapa yazze yakuwadde emmotoka obujjanjabi era akuyambako. Bo abaakutomera nga Sipapa omugyemu ng'omuntu ayambye gavumenti yo oba poliisi oba military yo yakola ki? Tofunangayo ko obujjanjabi kuva mu military? Sigalabangako wabula waliwo omwami yajja wano eno bane waka wenyini n'atugamba ava mu state house n'andabako n'agenda n'agamba ajja weyadda yaleeta obukadde 4 sali miliyoni 4 nga za bujjanjabi n'agamba za bujjanjabi n'aŋŋamba zezino ssente ze ndeese bakujjanjabise. Naye era nga bwe nzize nkunnyonnyola emabega yona tubadde n'amabanja okuva emaddu eri gye baatukoonera. Omusawo abanja buli kimu babanja, tulina balina okunfunira ebyokunywa, balina okwegamba ssente zize zisaasaanyizibwa. Era kikyemanyi zo ssente ze baaleeta ezaamalawo na nnaku 2 kuba yamama yagamba okusinga obeera mabanja. Kasooke tusasuleko amabanja tunaatetenkanya era tuzzenga tutetenkanya n'amabanja basasasudde era nkati bakyatubanja. Siina bwendi
Edwaliro Sipapa lya kutwalamu. Kuba ndaba wano Grace Medical Clinic Kibibi, ndaba wano Medi World Pharmacy Africa, eno gyogula eddagala. Bakutwala mu ddwaliro ki? Mulago Ministry of Health Outpatient Department. Mulago kyeno gye twogerako. Kuba mulago yennyini oba bino bibagamba Kiruddu ne Gondi ne Kawempe. Mulago yennyini wali ku ddwaliro ekkulu. Okay. Iyo ni bagamba batya. Anti mulago ebyo byolulu nakunga 3 mulu. Todanga yo kuvola. Nadda yo ko okakebera ko. Ni bangamba basigale nga baka dressinga. Sipapa ye yakuwa sente meka. Okonda Fiona. Sipapa. Kwa Sipapa ya vayo, amauli ya netuga kola, nti abaddewo na ayamba government wele meredua. Je ya kuwa sende meka. Sipapa ya ntu wala mduwa alirulie. Na nyamba kuna ngamba banzijanja bilenga au. Mela nampa ni Emotoka. Na ye la Sipapa angalio. Sipapa ukubaga amba mazima ndudo muuliza. Ndudo muuliza, simanyi, tankubira. Iye ngo mtu ya nyambako. Atene mkono walio genze kola yochi. Antio mkono nadayo kulaba akagumba kanino. Mkono duwa ilo chilino. Ya uli ya magumba. Kwanze mbeira mkono na ye, dine duwa ilo silimanyi. Didi ya ungo ise kumoga sinu kilida. Katibu ni bagamba chabe duwa ilerie mkono. Mkono ebe wandiko kwebili bangamba keta aga kulongo. Sewa kwa wekata longo sewe tekaina jikagenda laga. Laba ina kudamu kuhunsa labuto. Banu bakano nye wekali. Ne marabe no obulu michi obulu miwachi buda. Kati esaa weno to ina wade chikumi. Atenga mudwale wako gambie, bachieta agokulo ngosa. Emotoka, yene Emotoka, Sipapaji ya kuwa? Emotoka, siganye kama yebale, baji mpana, Emotoka yeta aga mafuta. Emotoka yeta aga service. Kubanga ngena, kubanze ni katino gena, okugamba mungulo mafuta aga mutwalo. Ena ngamba, mama mpaye, umo inaeta, nungenda neni nyawali taxi. Neba ako wenko mnyani ntambula o mpaka kudua lio. Emotoka eno mtu alie ya alaba. Ainzo kugamba. Luachite mtu hunde Emotoka niwe janja haba kububu lambu ebu gaga. Emotoka olinevi jogerako oboli na Emotoka. Na Emotoka. Oina chivati inga kwechiri wechiti nti Emotoka. Tolina babu edi hao. Tolina wade kadi yayo wade chi. Pozi disiti yayo. Disiti yetia. Ntibaji sasude mbondi. Nge yogira manja chilukondo Fiona. Yogira ga Sipapa. Echitegeze Emotoka ya Sipapa. Teba yiyo. Kuhuba tosobola kujitu undanti we janjabe. Ogezeza ako kutukirida Sipapa. Kwa wankubide simu. Usede bisingo muntu wakukubide simu. Aba gezeza kama kubogo nane gagano kubira muna maulire. Sipapa wasemba diogeza ako mkubira ako. Ndoza juwezo mwezo mwune chitundu. Yenga takudia. Sogela na ye. Atu mwami ya famu state house. Mwami. Yete mulina simu ye. Mama soko je. Mama je baliko. Sama nawe je baliko. Ngola vye no mwana. Ndani na ye simu. Okusinzira bye tubadde tunnyonnyola okuva Fiona ogambye nti waliwe yajja okuva mu state house kuba ekikubuusiza ekyo nzijukira waliwo olubatu wali mu campaign Emotoka za president ne zitomera embuzi eweyogerere omuntu oyo w'embuzi yafuuka w'amaanyi nga president amusasudde nzijukira wali obukadde nga butaano ate nga n'embuzi yali tefudde so kitegeeza nti government weba erina kyekoze esobola okudduukirira era namu yabadduukirira kuba state house wejja n'ekuwa obukadde buna
ebe kudukiride naye nga ndoza te chimala. Yes, sir. Mm. Kati temwadda mukufuna contact na mwami oyo eyajja. Iyo yabagamba ati ababa wadde bunawe busasudde omukono oba yabagamba mugende mugira mukozesa zino mujanja we muone mulete biru state house esasule. Kye kyaliwo. Siwache bwe yagamba yajja na agamba. Mm. Tinze mvudde mu state house. Mm. Mm. Pia jana agamba. Mm. Tinze mvudde mu state house. Mm. Zize kulaba mwana obulwadde na mbeera akyeriwo. Mm. Ati omwana we yamala omulaba n'atambula n'agenda. N'agamba ngenda kukomawo. Bwe yajja yabeeyanjulira yabagamba ye mwami ani. Abula nze engeri ze gye nawungana mutemu nzijjukirako erinnya limu. Mm. Ya Godfrey. Mm. N'agamba ngenda kudda. We yadda yajja n'omukadde buna. Mm. N'abutwa n'agamba. Mm. Zino za kujjanjaba. Mm. Za kujjanjaba mwana. Mm. Tumunyonyola ne munyonyola tumunyonyola mugamba ne tubadde n'amabanji emabega. Mm. N'agamba zino za kujjanjaba ngenda era kukola ki? Ngenda kudda. Ngenda kudda. Mm. Yajja 2 January. Mm. Nakati taddanga tewali yali azze yenna. 2 January we musembayo kufuna obuliziganya ne state house. Watch state house ye yajja. Motoka za mtomera za president. Gwenga mukunonyereza ako kuba omwana byannyonnyola. Ala gabali ku boda te waliko gwe bagamba kye kya aliwo ye bali abalala ababiri motoka kenyini nze mukumpita. Mm. Ntiye kubanga bano bali babiri bali bawala babiri. Mm. Omuna afa na afira bali we yafira wo mukabenje mwana okay. Wa koja wange mwenye wa mwenye na wa mama. Mm. Kubira mbali nda kubuza ono tumulabye taina mukono bali ababiri kye kya batukako oli yajiro okugule yalavuga wa boda kwamenyeka. Mm. Mm. Omulala yo mwala yafirawo. Okay. Kakati. Kitekezo na waboda ngawe tulaba rukundo waina omukono gumune ekitundu. No waboda okugulu kwasa lwako. Mm. Kwamenye kawenye siba kuyunga. Bali mukuyunga kale kwa ekintu kya kusala wano. Mm. No kumenye kane kumenye ka bali mukuyunga nga na bajanja bane ekiwundu. Mm. Mm. Emotoka. Emotoka. Mm. Ya ya SF sikuba yamalawe naku nga 2 ku police yatwaliwako ku police kukubo kati fete tumanje baji twala ne we baji jjawo. Mm. We yabatomerera. Mm. Te tumanje baji twala kubanga yabatomerera kusaidi eno bono. Mm. Mbije baliko. Mm. Kati ne mala ne data eno kati ne tandiko otomera ebiswa ne bisaka ebiswa ne bisaka ne remere yo mu bisaka. Emotoka yali mu convoy zali nakozwe oba yali evuga byayo byokka yali yemu ngeri commission yayo yokka oba bagenda kuchimba mukuru oba bicho badrewo bani tetumanyi mboje bali balago baje bali bava. Mm. So webate yali mu convoy kitegeza ne president ayinza obutamanya nti emotoka yakola obuzibwe kati fecho tetuchimanyi iko. Mm. Naye nga yali yemu yabatomera kati kye kiriwo omwana kiche yetaga we yatukiddo kube simu mu butuufu waliwo ekiriwo kye kiriwo ekiriwo. Mm. Kye twetaaga. Mm. Banaye tusaba kubuyambi omuntu ali eyo yenna atuyambe Sipapa atuyamba ng'omuntu. Mm. Naye nakomako wakomye simunenya kuba naye muntu aba n'ebizibu bye. Mm. Naye kati batugambye kana akagumba. Mm. Baino kalongosa twetaaga sente. Babasabye sente nga mmeka? Waliwo gye ekisuubi we twasooka okugenda. Mm. Bo bagamba 13 million. N'obujjanjabi bwona nga n'eddagala lyona kweri mpaka ndowooza kuwona. Mm. Naye nga tetulina buyambi wadde tulina n'amabanja emabega. Mm. Mayitirivu kono okuva mwezi naku z'omwezi omusajja we yaleeterako sente. Mm. Twasigazaako obusente butini nnyo ne tusigala nga tumujjanjaba ne zituuka okuggwawo kati n'omusawo. Mm. Tetukyasobola kugenda mumugamba nti tuwe lina eddagala oba munange jangu dressing ekiwundu
Chegeza ate wabata janja walukundo, obuta wana mukono, ainzo maliriza afunye kansa. Elabu wechiti wechikuwa kati amale nakusa tabira u. Kubanga lidi eri machi indie. Edwa lio jelidi. Tewali transport ainza mutu wala. Watuba tufunye agenda. Ni bachi dressing. Nenga zempeke zibamu gamba amire okubunjire chechundu. Akachupa akambwe kati kabera mempeke mulimu akabera mwetano mulimu akabera mekumi tukagule mitwalo musanvu ne kitundu mukuru Sipapa yonna jali ndoza teyandi soso kola lukundo yafune moto katujiraba egamba manyachi mwesi gwasami. Mr. Mwesigwa. Moto kate ila teri manyaga Sipapa. Chitegeza na yeye ajigula kumuntu. Nga ino kukola transfer edde manyaga Sipapa. Obede manyaga Lukundo okusobola okutondibwa. Because obulamu ne motoka. Omuntu ayinza okuddeyo n'agamba nti nno. Abantu bano bakoza sasa chiejo okusaba obuyambi nga balina emotoka eri mu luggya. Naye gwe wenna alaba emotoka Yesu ogiraba biki. Motoka kikaa kyeno trace. Nja kasoma kawe malega. Kalinga ndoza kaduye tiweka tyo spasio. Practice. Zo kwa milioni nga 2.5. Zandibadde sobola okujjanja balukudo senga ine empapula zaayo because obulamu bwe businga. So temudeo ne mugamba atoyogwe bawe motoka ajitunde emotoka teri manyage talina kadi yayo kitegeza tasobola kujitunda era tebayiye chenyine sabe bintu nno bino si byangu gwe nali eyongo sobola okuyamba omuwalo oli ne mama mama omano yali akola chinga tano tomebwa yali asoma yali akola yali akola chi yali asoma covid nga tanajja. Covid we yajja. Covid naalwawo. Myaka ebiri. Engamba ono omwana olaba. Gira ogenda oyiga emulimu gw'omutwe. Mpaka ekirwadde kino ekinaakola ki? Ekinaggwawo. Nagenda naagira ng'ayiga enviiri. Era bino we bibeereddewo. Jukira bibadde tebannaba kudda ku ssomero. We bibeereddewo abadde era asiba nviiri. Kati alina omukono gumu. Kitegeeza tatya asobola kusiba nviiri. Tusaba gavumenti gyeri yonna bannaaye. Tusaba Pulezidenti Museveni etunule mu future y'omwana wange. Ba tewali abeera azaala mwana. Ate n'amulabirira ne mukulu. N'amulabirira mu buto n'amulabirira ne mukulu. Wanawo ozaala ng'omanyi w'anaakula anandabirira. Kati alina omukono gumu omulimu gwe yayiga ogw'omutwe gwa kusiba nviiri kitegeeza tali gukola. Tajja gukola bulamu bwe. Okujjako ng'ayizeeyo omulimu omulala ate ogw'omukono ogumu oguyinza okuba nga si mwangu. Batunule mu future y'omwana wange. Kye mbasaba. Nenge ebyo byonna weebiri, future ya Lukundo erina kusooka kubeera nga Lukundo mulamu. Omukono nga tegunnajjanjabwa, chances nyingi nnyo nti Lukundo ajja funa kansa. Wao byonnyonnyola nti kubanga weziwere nnaku ssatu ze bamuwa nga tazeeyo omudwaliro ne lutuuka olwokuna omukono gutandika okuwunya namwe kenyini mutandika oguwulira nga guwunya. Faino kyano kuno kutera okubeerako abantu abayamba kyonna kyonna kyolina mama olina namba y'essimu gabe namba y'essimu waliwo ayinza okukubirako akulaba n'akusindikirayo ku buyambi. Namba yeri 0755 0755 5 15 37 ereta manya ki? Ereta manya ga Ngabo Edward. Ngabo Edward ge manya gerimu naye ngebetuusewo Ngabo Edward yebawo muganda wo yani etata wono omwana tata omwana ye tata wali abadde taliwe saweno yatambuddemu. Anyway, nooza mulabye embeera ya maziga, embeera ya nnaku, embeera ya kweraliikirira. Mama, sorry, tokaaba mpaku Lukundo. Lukundo sooka ojje wano. Sembera wano.
kwesabira obuyambi gwe kenyi. Gwe kiki oyagala future yo ogiraba wa? Weba weri. Nali nekolera. Naye kati saa wino sina kyensobola kwekolera yadde. N'okwefukira amazzi mu kadomola lutala ag'okunywa. Omukono ogwavaako gwe gwali gukola emirimu gyonna. Gwali gukola buli kimu. Naye mbadde nsaba buli alina ku buyambi. Bambi nkwatibwe ku kisa. Mpe ku buyambi. Kola mukulu Sipapa, kyemmanyi bino ajja biraba. Ogambe nti emmotoka yagikuwa teri mmanyago ndabyeko omwesigwa semi kitegeeza naye teri mmanyage naye iye eyagula aba asobola okukola transfer n'ateeka mu linnya lyo. Wakiri n'etundi bw'osokota asobolamu kuba naye olaze tolina mafuta gagikolako tolina saavisi kwegamba nakyo kizibu ogikuumidde wano wabweru. Aba pulezidenti w'eggwanga taata kusaba onyambe naawe oli muzadde kusaba onyambe onziruukirire nange mbeeko kyenneekolerako future yange kusaba onyambye pulezidenti bambi kuba naawe oli muzadde. N'omukulu eyajja mu state house we byatuukira mu state house kiregeza waliwo desike gye baakwasa ensonga zino erinnya tebaali mbuulidde bulungi nabo tebaali kutte nawuliddeko lya godi obuyambi bwa leeta twasiima era ne bukola ekiriwo naye kati omwana waatuukira okunkubira essimu omuteeka mu kamera kitegeeza ate era ayina okusoberwa okw'enjawulo fayiro eba tennaggalawo mu state house osobola okuddamu n'ogiggulawo mwana muwala n'afuna obujjanjabi gwali ku fayino kyano osobola okuyamba ennamba ya maama wagiwulidde osobola oginziriramu k'ogimanyi giddemu 0755 55 15 37 amannya geleeta Ngabo Edward. Ngabo Edward muyite ku final channel musobola okuweereza obuyambi directly oba ennamba za final channel ziraba osobola okunkubira essimu n'ongamba za nero tusaayo obuyambi buno tubadde tumaliriza naye maama abadde n'akatale kekka kensuubira nti simanyi maama nyonyolo obadde olina byongamba nga tetuli ku kamera neŋŋamba kasita oyita kamera buli kimu kiggwera mu kamera osiwa turafiki w'eggomba yakola atya? Waliwo ekintu ekiri mu kubuzaabuza abantu famire yaffe waliwo omuntu yakubira omuntu omu ng'era kale akolamuko mu gavumenti kati oyo omuntu n'akubira omukyala simanyi linnya lye bulungi saalikwata simanyi oba wa traffic oba weno simanyi Farido bani because ebitya namugamba ostraffic w'eggomba namugamba nti abo abantu baasasulwa eyafiirwa omwana baamusasula n'oyo eyakutuukako omukono baamusasula n'owookugulu baabasasula ffe tetulabangako ssente zonna ziva mu gavumenti nga zisuuka obukadde buna. Era mbalenda okukubuuza oba waakusasula obukadde buna ng'ono omukulu teyakubuulira nti gavumenti esobodde kusasula mu bukadde buna. Kati ekyo kyetutamanyi. Ekirala n'agamba ti tetwakola statimenti. Ono omwana yalina bubi nnyonnyonyoyo osi w'eggomba n'asindika omusajja omu mbunaye wa traffic ne tugenda ekibuye abaana ono omwana n'akola statimenti n'oli omulenzi abeera nsanyine n'akola statimenti oyo omusajja n'abizzaayo ekanoni lwakuba ffe tubadde tukyali ku mulwadde tetunnafuna gundi yonna nti egende ekanoni tulabe ekiri ekanoni bo bagamba tetukolanga statimenti kati kyetutamanyi oba bano gye baakola si statimenti ekyo nakyo tetukimanyi ffe ate waabagamba baabasasula ate nga n'ekirala baatusasula kati ate baasasula basinziira ku ki nga tewali statement ffe tetulabanga abatuwuliriza mwenna n'abatulaba tetulabangako ssente zonna ziva mu gavumenti nga zisukka miliyoni nnya
era kakulungu yayimira bulungi nnyo ku TV n'agamba ekyo ekintu bakimanyiiko bagenda kujjanjaba abaana. Oba akulira bamagye oba akulira ki? N'agamba tugenda kubajjanjaba. Naye okuva nga abiri January baleeta miliyoni nnya ku bwa lino nga bw'oliraba omukono ogutaliiko. Baleeta miliyoni nnya naye nga ebbwa lino lyatandika okujjanjaba nga abiri mu mwenda December. Kale kasita babirabye kyemmanyi wabeerawo ssente ezafuluma ne zitatuuka nga bwe zirina kutuuka era kijja kumanyibwa. Era kyemmanyi wiiki tesobola kuggwako nga temunnafuna response. Either government tenasasula, government yali emanyi mwajjanjabwa, waliwo eyalya ssente zammwe, byonna byonna bijja kumanyibwa. Era ndowooza n'amawulire amalala gajja kujja. Just okwogera mazima kubala story yammwe si nyangu kyenyinza okugamba nti omuntu asobola ogiwulira n'agitya olw'embeera naawe gy'omanya eriwo naye ekyaŋŋumiza okujja kwe kumanya nti pulezidenti olaba yasasula atomeddwa embuzi bwe zibanga emmotoka ddala za state house tasobola kulemwa kusasula muntu. Nabo kenyini bayimirira ku TV nga balabye amawulire ne bagamba kituufu naye abaana bagenda bajjanjaba. So oyo yenna ali ku nsonga z'abantu bano tetukola gano mawulire nti kuba gavumenti nti ki naye obulumi naawe obulaba ate era nsuubira nti gavumenti nayo kiba kigikolera wesolovinga ebintu nga bino. Fete tujina obuzibu kuba accident ejja. Accident eba accident. Nabo sibe bayagala kutomera. Era naye teyayagala kutomera. Teri yasimbula motoka ye waka. Oba motoka ya mulimu agenda atomera abantu. Kaba kabenje. Wabula ekikolebwa nga akabenje kabaddewo kye kisinga obukulu. Kumanya nti munnaye ono kati y'omukono talidda mu gufuna. Kyaggwa mwana muto tafumbirwangako myaka 19 talina kyasobola kukola kuba omukono ogukola gwe gwavaako. Ku myaka 19 guno guba kiba kizibu nnyo okuyigiriza guno kisobola okutwalira emyaka emirala 10 okuddamu okuyiga okukozesa omukono omulala gwonna. So kitegeeza nti obulamu bwe bulinga obwakoma myaka 10 ogattako 19 gavumenti tusaba busabi mumalirize ensonga za omwana ono. Era ne Sipapa naye ne tusaba okuyamba wayamba naye tekwaggwayo. Kulina okuggwayo ng'alisa emmotoka eri mmanyage awo basobola okuteesanga famire emmotoka tugitunde tutaase obulamu. Gaana ate ono okufa alwadde kansa omukono guvuddeko emmotoka teri mmanya nonnanyini asobola okugisika. Biba birala nnyo okitegeera. So ayisi buli kimu kikolebwe mu mazima kiggwe tulabe nga nene ensonga egwa. Tuda final chanokoli. Nga tumaliriza akyemanyi ensonga zino. Oluvannyuma lw'omukulu Godi okuva mu State House okujja n'oleeta obuyambi baasiima naye ssente zaggwawo ezo. Kati Rukundo yankubidde essimu ng'alaga omukono guli mu mbeera mbi ali mu kweraliikirira kansa essaawa yonna ne maama yeeraliikirira naye kenyini takyalina kyasobola kwekolera. Bwe ziba zaatuuka mu State House kitegeeza ku desk ezikyaliko fayiro eba tennaggalwa ate ne weebeggaddwa esobola okuggulwa. Kuba nze nkakasa nga pulezidenti bwe yayamba omusajja oli ow'obweyogerere konvoy yakoona embuzi n'embuzi teyafa naye n'ayambibwa ate omuntu ndowooza pulezidenti aba asobola okubeerawo n'ayamba naye naye wenna ali eyo omulabi wa da final channel nga gavumenti erina engeri gyekolamu ebintu byayo obulamu bw'omwana ono bo tebujja kulinda kyonna kyonna ky'osobola omukwatirako osobola okikwatako ng'okiyisa ku nnamba z'essimu ze bakuwadde. Ne ku da final channel osobola okiyisaako n'ombuulira mu butereevu nti kino kya Lukundo. Mukulu Sipapa emmotoka tugirabye naye teriiko kaadi. Kitegeeza waliwo ayinza okugamba baamuwa emmotoka agitunde yejjanjabe. Alaba ali eyo emmotoka nange ngirabyeko ndowooza n'omupiira gutudde. Kitegeeza tetambula. Teriiko mpapula tasobola kugitunda kwejjanjaba. Wadde ate obulamu bwe bugaga. So Sipapa nga wakola ekisa tukusaba kiggweereyo ddala nga kaadi ejja at least tukunda asobola oba osobola n'okugula n'okuddamu n'ogyegulira simanya awo ekibeera oba n'omuwamu ssente at least najjanjabwa kuba talina kyagikozesa
transport yeka no wa boda mutawanya kitegeza mafuta ataga alero tasobola na geza ako kujitambuliramu. So wetuli awo lukundo na tukusabire omukono kujja kuona ate waliyo ne mikono je batunda tero okulaba abantu abayambala emikono kisobokera ddala osobola okubeera eyo n'ogamba nti lukundo mugulidde omukono naye nga tebanateekako gwe batunda gulina sooka kuwona kubanga teguwonye tebasobola kuguteekako bulinaku ssatu ayina okugenda ne badressing ekiwundu kitegeeza tegunawonayo guliwona then maybe process yomufunira omukono ogusobola okukwata okukola ku buli mulimu obutodontodo ng'okunywa amazzi webityo eneebaawo. This is the final channel B in the no disanero. Oyao, bozi ya naku, na yenga wetu wetuli. Kari.